prayerful, called me this morning from my sabbatikoni of Natete, my priests, the imams of Kasuri and Namungona, my sheikhs, my pastors, different churches. So I'm feeling blessed. And of course I prayed myself with my family. I believe in the power of prayer. And I believe that God's will shall be done. And it shall prevail. Ziraba abantu basibye layini bagezaako okukola social distancing, tewali nnyo kuwulirana na kuwanyisaganya bigambo. Amateeka gonna ag'okulonda gagobereddwa, teri ayambadde engoye z'atateeka kwambala yadde yakola by'atateekwa kukola. So njagala kwebaza abalonzi ab'omu kitunzi wano we nnondedde okugoberera amateeka ate n'okujjumbira okulonda. Abantu bonna bajjumbidde okulonda, abavubuka, abakyala, abaami, abakadde, bonna bavuddeyo okulonda. Olwekyo ekinaava mu kulonda kijja kutegeeza nti abantu
bavuddeyo ne basalawo kye baagala. Mu kaseera kano bantu bakubira mulanga ki? Abantu kye bakubira omulanga, tukuume emirembe. Kubanga buli muntu kyayagala kaakati mirembe. Ebinaava mu kulonda kasita ffenna tulibajulizi, ebinaakwatibwa nga biteeka okukwatibwa, byebinaba eddoboozi ly'abantu. Tukuume emirembe kubanga Uganda tegenda kukoma leero, Uganda ekyagenda mu maaso.